Worship, State ayogedde bwogezi nga bw'atalina police file n'ayogera bwogezi nga tena nakyasuubiza nti oba bagenda kumaliriza the investigations oba kiki. Tetumanyi kigenda mu maaso kituufu, tetumanyi lwaki musango mulukandalidde mpaka wano. Naye omulamuzi abawadde mpaka ennaku z'omumeeza mulabe kyeki n'abakigiridde. Waffe tulinze omuntu waffe awerezebwe mu High Court oba mu kkooti enkulu asobole okuba nti yeewozaako nakyoina essuubi ly'amaanyi nti ajja kwejeerezebwa. Naye embeera y'ebyokunoonyereza yo yennyamiza enkola y'emirimu yakasoowo nnyo. Kale kakati nga tuvudde mpiki ne tugenda.